إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أقولكنا ببتيبة إيمان الزلويتيبة نمنبع توليز بإذن الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Tuba zawishtiwa Allah tabaraka wa ta'ala tukumye okumala akabanga kano konna okuva leero twasembayo okubeera nga tuwuliziganya, ate okutuukira ddala n'olwaleero biidhinillahi tabaraka wa ta'ala okuddamu okubeera nga tuwuliziganya kyengera kinene kya Allah tabaraka wa ta'ala, kulw'okubanga bangi wakati awo mwana wattu basinkanye Allah subhanahu wa ta'ala mu ngeri zitali za ngeri zimu, mu ngeri ez'enjawulo. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala tumusinkane mu ngeri esinga okubeera nga nnungi gy'ayagala, ate naffe gye twagala okubeera nga gye tutuukamu mu maaso g'ekitiibwa Allah waffe tabaraka wa ta'ala. innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Tusaba Allah tutte nga tuli basiraamu, obusiraamu obutuufu, obusiraamu bwannamaddala, obusiraamu mbaka bwe yajja nabwo sallallahu alaihi wasallam. Era tumusaba Allah tukingirize era tubeere wala nnyo n'obusiraamu obufu, n'obusiraamu obujjudde mu kuzuula, n'obusiraamu obujjudde mu shiriki n'obukafiri, n'obusiraamu obwo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bw'atajja nabwo. Darussa yaffe yaggwa tulina eddwa gye twalaba biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Muzimu ku ddwa gye tusoma nga tumaze okusoma at-tashahhud oba at-tahiyyatu, era nga tumaze n'okusalira omubaka sallallahu alaihi wasallam, naye nga tutunaba kutwala salaamu. Muzimu ku ddwa gye twalaba mu darussa yaffe yaggwa biidhinillahi tabaraka wa ta'ala, eddwa yaffe eyalegamba nti Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. edwayo twagira biidhinillahi tabaraka wa ta'ala, era twagira bigikwatako tafsilan biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Abasoma obulungi masoma bulungi basha Allah so wajitibwa Allah tabaraka wa ta'ala anaababulabulamu, era twabulabulamu biidhinillah, netwetereza biidhinillahi tabaraka wa ta'ala. Tusaba ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atuwe ebbanga lyonna okwagala okubeera nga tutereeza, era okubeera nga twagala okumanya ensonga mu butuufu bwazo. Tukimusaba Allah akituwe tabaraka wa ta'ala, tuleme kubuzaabuzibwa sayitaani, tuleme kubuzaabuzibwa shayitaani mu kubeera nga etulaga nti ebintu bizibu tetujja kubisobola, etulaga nti ebintu byabamaseeka, etulaga nti ebintu kugamba si byatteeka oba ne bwe tutafaayo, waliwo ebintu ebirala tusobola okubeera nga tusabisa nabyo Allah tabaraka wa ta'ala. Naye ng'ebigambo ebyava ku mbaka sallallahu alaihi wasallam nga byadduwa, mujjukire nga nnyo ebbanga lyonna nti biba bya kitiibwa, era biba bikuŋŋaanya makulu mangi, era bibeera bya muwendo okusabisa oba okubeera nga byetusaba Allah subhanahu wa ta'ala ng'omubaka bwe yayigiriza sallallahu alaihi wasallam. Kakati mbadde nsaba olwaleero biidhinillahi tabaraka wa ta'ala buli yenna gwe nawa correction, buli yenna gwe twatereezaamu oba buli yenna alaba nti twatereezaamu twamutereezaamu, mwana wattu mbadde nsaba olwaleero addemu asoma edduwa eno biidhinillahi tabaraka wa ta'ala ku lw'obukulu bwayo n'obulungi bwawo. Tetujja leero kweyongera mu maaso insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mbasaba buli yenna gwe nawa correction, buli yenna
gwenne wa correction mbasaba addemu asome edduweeno biidha tabarakatala wa in kana nti tekigaanibwa ku muntu wadde nga wasoma bulungi okuddamu okugisoma naye nga olwaliwo ntunuulidde nnyo fe abatatereeza biidha tabarakataala tusobole okubeera nga tuddamu tutereeze insha allahu subhanahu wataala wabaden oluvannyuma tujja kubeera nga tweyongerayo n'okulaba bye tunaalaba mu kifo kino insha allahu tabaraka wataala وبارك الله فيكم جزاكم الله خيرا ادوي جنبا جاء اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار مكروغا يوم هذا تجيلا مبغازي بإذن الله تبارك وتعالى اللهم أي الله عز وجل mulezi wange wekitiibwa inni as'aluka mazima ddala nkusaba lwaki nkusaba bi anna laka alhamda kubanga okusuutibwa n'okwebazibwa n'okutendezebwa byonna bibyo bwebanga byonna bibyo gwosuutibwa era gwotenderezebwa kyo kitegeeza nti gwolina okusabibwa gwoteekeddwa okusabibwa gwe mutuufu w'okusaba biidhinillahi tabaraka wataala nkusaba ayi allah wange tabaraka wataala omulezi kulwokubanga amatendo gonna gago okwebazibwa kwonna kukuwa ekitiibwa kyonna kikyo la ilaha illa anta okumanya byonna bibyo la ilaha illa anta tewali asinzibwa mu butuufu okujjako gwe allah tabaraka wataala wahdaka oliomu la sharika laka tewali kikwegattako wahdaka oliomu la sharika laka tewali kikwegattako almannanu omuyitirivu w'okuwa omuyitirivu w'okugaba allah tabaraka wataala ya badi as-samawati wal ardi owange gwe allah subhanahu wa ta'ala yatandikawo eggulu n'ensi nga tolina kifaananyi ky'olabiddeko nga tolina kulabirako kw'olabiddeko kutandika kutonda ggulu nze wabula wabitandika nga tebyaliwo n'obitandika n'obitonda n'obiteekawo mu bulungi bwabyo nga bwe tubiraba akaseera kano kati ya badi as-samawati wal ardi owange gwe omutandisi w'eggulu n'ensi eyatandika okutonda eggulu n'ensi nga tulina kyolabiddeko ya dhal jalali wal ikram owange gwe nannyini kitiibwa nannyini maanyi era nannyini kugaba allah tabaraka wataala ya hayyu ya qayyum owange gwe omulamu eyayimirizaawo ate n'ayimirizaawo n'ebitonde ebirala byonna inni as'aluka aljannata mazima ddala nkusaba ejjana ayi allah tabaraka wataala wa a'udhu bika min annaari ate era neekingira nga neewogoma gy'oli neekingiriza naawe omponye omuliro jahannam omuliro omponye omuliro edduwa eyo nkulu ngera bwe twakiraba biidhinillahi tabaraka wataala nsaba buli yenna gwe nawa correction buli yenna insha allahu taala gwe nawa correction mwana wattu abeere ng'asoma edduwa eno olwaleero insha allahu azza wajalla nsobola ekitiibwa allah abasobozese ate era bamalire ate era bawa obusobozi obeeranga naffe ebbanga lyonna naffe allah atuwa obusobozi obubeera nammwe ebbanga lyonna biidhinihi tabaraka wataala kale barakallahu fikum jazakumullahu khairan tujja kuddamu kubeeranga tulabagana bujja bujjakaawo mu maaso insha allah tabaraka wataala tulabe ensoma zaffe ziyimiridde zitya insha allahu azza wajalla naam subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu